Mukalunate Global Services gulina yakatwe yungako amanya ni dobo zienze Nyondo Rozet. Elanga okuvaluna kuruwaero mena kuwela mwele zao Mukalunate Global Services. Ndano yisonga ya mukwano tosuka evi njibide na kubanga mkwana chie. Ngabide ntewa. Ndano yisonga ya mukwano wange kakujuki zoba kakutegeze eti Mukalunate Global Services. Atuwe na kubanga ate tukule tila ebifa mu Dubai. Gabanga nebe mlimo mu Dubai. Auna polo walero, nina kubanga ate mbatwe sako, mwami Mukalazi, Michael. Agendo kubanga ate atangaza kusonga ezimu uwa entala. Ajuki nanti, Mukalunate Global Services, aye company ereta abaana wanendo e Dubai, ngebajja mu nsi ezinja ulo atenga, ere kumusinji, omututu mfuna teranga, emanyikidwa nga atenga nesimbu. Na ye waliwe bigenda maso nukubanga ate bisasana, social media, ate Mukalunate, ate si company tufu, ate bawana. Kale nga ye mwami Mukalazi, bayo nagenda maso nukubanga atangaza NC, kushigenda maso na tera, tuchayagala okubanga tugenda maso nukubanga tuchibuka muvi. Wewe nali ya tulaba uveyo kakasizeda chitufu kapa ene vichi mtufu. Sono reso vio na tea tumulezi tuwenga tugela kona ye ayongelo kubanga akakasa echi mtufu. Sebo mwami Mukalazi kisha nisokula kwa Mukalunate Global Services nga teka yego CEO. Nage sanito kubela nga ndiwa nawe oruna kukubwa lero. Edan sanisiza nyo kubela anti. Kumpise, kumanchaze, kumbuze, ajijojo yuguzo. Rwachi ebigenda maso biliwe bityo. Sanyuse okulaba mwenna abatulaba essaawa eno amanya n'eddoboozi Michael Mukalazi okuva Mukalunate Global Services. Okay. Mwami Mukalazi tuchagenda dala naye mu maso mpozi kankujukizako mukwano nti mpozi ne ku Nyondo Media era tubeerako nga tutuusako ebintu eby'enjawulo. Oba subscribing agenda ku Mukalunate ate ne kuki ne ku Nyondo Media kubanga nako tugenda kubanga tukutuusako buli kimu. Jukira ate Nyondo Media naye ekola ki? Ewagiddwa Mukalunate n'olwensi omuyo mukwano twettanire. So yatunyonyolako mwami Mukalazi omulundi ogwaggwa. Nanyonyola ensi kwe bigenda maso waliwo n'omuwala ye Nanyondo Karozi. Nanyondo Karozi yasokera ddala kale y'omukwalo abaavaayo ne bagenda maso n'okubanga ate batanishinga oba kale nga boogera ku mukalo omuwala oyo omumanyiko yali akontaktizeko mwali mugeddeko naye from the beginning. Omuwala oyo tetwogerangako naye era nga bw'omanyi nti abantu bangi bajja mu inbox ayinza okuba naye nga yajja naye nga tetunnaba kwogerako naye one on one. Tutumizemu message oba tukoze wetuti. Era bw'owulira video ze nga bwe yagamba nti ayina ebigambo bye yakozesa tetwabakozesa twabakutaba twayagala obawo emirimu ate ne tutabawo emirimu gye baali baagala kuba tutabadda mu message zaabwe. So najja n'ayita ekintu bwe kiti ate nga munyiivu nnyo era enyiika yengiraba gye yalimu ng'akola video eyo naye nesimayo lwaki yagikola bw'atyo. N'atajja mu inboxes endala zonna tuyina email, tuyina Facebook page kweziri, tuyina wonna wetuli asobola okuyitawo n'ayisawo message n'etuuka si WhatsApp yokka. Kati ate mwami Mukalazi ayina n'omuwala gw'ayogerako mukwano gwe nti eyali ng'akontaktinga nammwe mbona ate later ne mudisappointinga mwalina okumupikinga ku kisaawo temwamupikingawo. Omwana oyo nakola kina nani kama nagenda Uganda. Ekintu ekyo nakyo kimanyiko oba tekimanyiko? Sina kye kimanyiko. Wadde n'akamu kubanga abantu bonna be tucommunicatinga nabo tubanuna. Tubajja ku kisaawe tugenda okuva gy'ovudde nga twagedde ennaku bbiri abeera nti ojja. N'olulinnya bw'otoga kati ndi ku kisaawe. Ne tumanya nti kati ojja. Naye oli bw'avaayo n'ajja n'agamba nti yajja ku kisaawe nga tuliwo kitegeeza bw'aba awaayira. Abawaayira okujjako ng'oli tavudde mu nsi ndala ng'abadde wano mu UAE mukama we n'amulekera paka mu migration eyoka yoka wasobola kubeera nsobola okay. Naye oli nga tebamuwerekedde mu communicatinga kati ndi wano bwe nti kati nnenda kusindika kagaali kati nkole ntya nkikonze bw'oti bw'ogenda kikola. Kakati mwami Mukalazi eno company gwe CEO waayo kiki twagala otangaza omuntu yena yonna yakulaba okakasiza ddala nti ekintu kye mukola tekiriimu wadde okubuzaabuza omuntu mu ngeri emu oba endala. Kampani registered oba just gwe oli kinnoomu just otabula esibaana nga teri registered nga temanyikiddwa. Kati wano ne Dubai kizibu nnyo kubanga ffe tukozesa kampani nti kampani erina okukola ekintu ekyo sisonze ng'omuntu
kati company we tulisalize company one company yo yekolo ibiri tubola tulanga mu county global services kitegeeza nti kasaba kulaba ku Dubai wanongo ine company najo olanga nenga te registered bagenda kubira wesimu aba chamber of commerce Dubai chamber of commerce agenda kubira wesimu kwa kugambe lwacho olanga company wesi ne weti atenga te liyo Obusungu bungi ku social media abana babakozesa abamu abavuddeyo naye tugambe ti eliyo omwana inaina gomayi mwa disappointing and maybe chiva kwa yeye songa era singa yavuddeyo da kubanga biza tugena mu x2 kati singa yavuddeyo da naga nti ahanze ba disappointing abwe bati netali iyo kwegamba abantu bano abali mu kuyisinga ni ngambo na abali mu comments ababyenyo walondo za disappointing na sife Kubanga tuba gamba buli jo mulite banango obujulizi nete lino muyakoze ki yabade kubuleta yabulese kitegeeza anti teri bujulizi bonna buli yo kubanga ne baba bagambe tubage na bufo jinga masa era tujja bula bakubanga statistics tumulina eno ilaga ha gwani ngwe tanga wino katumujja bulungi katumukutera ku meza awo oli bagamba mbu twamuwadde visa yetemu tamtam za mwiki 3 na bamwe bali era yayomba nnyo omukyalo oyo we nini nini ye yali amwogerera nagamba omwana mwamukola mtu na yenga oyo na ye bwabanga jali twamuga jangu tulabe banga wiki 3 ekyo si kinene nnyo nti omuntu omulisiza mwezi mulamba tumutambuza na yenga mwa de visa alisokera dala kya ino kusoko kukola tukebera visa yo bampa de visa ntufu kyekisokera dada Ukimanya ati visa ntufu yes kati mu Uganda ogambye otambuza ati kati mwami Mukalazi ono mwana omwana gwayogerako yagende Uganda musimanga munga yikumpinga ku airport ekitegeeza mwati mukole ako visa tatu lesi ati tuna visa na ye kubanga wabati tuna visa nawe bwetu kugamba nti olaba olaba onzo kwanga ova Saudi Notuka Saudi kusajukira bana abantu na passports zaabwe. Kakati omwana ono bwatuka ku kisaawe e Saudi nali okakubira ekifaananyi kya passport omutereyo visa. Kakati yejukira enyo nitaina mmuleka ino kulinyenyenya kwa lechi ajje Dubai. Kitegeeza nti omwana oyo anatuka Dubai agenda kulindira mu arrivals. Okumala saawa nga nnya oba ttaano ngalinda visa ye kulume. Sina kindi ayinza okifuna enkeera Wanga alimu arayipo sitabajia kugawa ura kubanti visa yetu na baku fulumu. Okay. Baku sawa nyingi okutuka agame. Like visa yeka ni ewamu. Baku sawa nyingi nyokuja wanga njara ye kugobi yeo. Obajichi. Neko gamba eromu kumugambira honti. Munae. Engeji mpande passport yo leti. Ne visa yenda kula mwakadi. Baku toro okutano. Manya ugena kula kusawa yukusani. Okay, gwemulali wa fomulunji ali ku Mukalunate Global Services. Jukira nti omuntu yena okubeera omuntu yena okubeera successful mu bulamu, kyetaagisa ekintu kingi nnyo. Omuntu singa abakera ku makya ne yeewaayo natandikawo kampani ye, n'agitekamu sente, n'agitekamu obudde, ate gwe n'overi out of blue, n'otandika okugikuba, kibeera si kintu kiki kirungi nnyo. N'olw'ensonga eyo nkusaba ebiseera ebisinga bw'obanga olabye omuntu nti ayimiridde ayinawo ky'atandiseewo, kiba kirungi gy'ogenda maze tubatukola ki nga tuappreciatinga. Aye tutakola ki netajja mu ngeri mbi nkyamu kubanga abaana banjinya betaaga emirimu ebiseera ebisinga batumira abantu abakyamu tebalina kampani zikino munaayita omwana namuleeta namutusa wana tinakola ki namuteeka mu overstay naye wabanga Mukalunate avuddeyo enayimirirawo ngaebintu ebyerufu ate tetulina kuvaayo kukola ki kubanga tumukuba nga newankubaye tulina ogenda maso nokubanga tumubuuza ebibuuzo ebirala abeere ngaate nga atuddamu tube nga tumanya ekituufu kyekiriddawo mwami Mukalazi bavuddeyo ne bakukuba nnyo nga bw'okirabye negwe obuvumu obujjawa kubanga katugambe nti kituufu kampani si ntuufu ebba abaana mu ngeri mu obendala naye obanga ebba abaana nga si ntuufu obuvumu obwo obujjawa kubanga okyajja mu kamera n'oyongera okwogera n'okulambulira abantu abakulaba mbalambulira kubanga bali aboogera nti kampani si ntuufu kampani ebbya abaana tebalina mwana yenna singa twali bayaye singa tuli mu kamera wano mu Dubai Singa watu siba dawa ni Dubai, baku kwa tawa ni baku siba. Wanga kubogenda ku polisi, otekewa kutese, kuwa kubi, kasi muwe kati, polisi nga yaku bide dogenda ku polisi. Okay. Noja, ila kati yengina ya galo kubela nga tunonyele zako. Genda, nze face ya Mukalunate. Genda bugenzi ku polisi, otekea amanya, Michael Mukalazi. Bumalo gate kayo voti, baku dole walete kese zizo na zaize, tulinayo. Bwaba waliyo ne emu yonna. Oba si checho guwa, abeye iyo.
wabe iyo bajja ku Twitter bateke mu court chovola managambi abantu bajje ku camera ngoja ku camera no tugamba anti e banaenze banzi batoleta audio twagala camera face yo atolete no bujulizi tubikule tuteke wali nti aho bujulizi bubuno wanzi buno bujulizi bwe buti wakola boti buno bujulizi bwe buti wakola boti ngoja gendo kula nga twali muntu no okay nga bo chigambe kwa natira jegala tempi sawo na chine ogena masono belanga ate uwelanga na wa wosibuka so chensubira nti singo badenge yotu byokola ti sibye simbu wandi batokola chi silanga yo tolanga na wa wosibuka mulupa akola chi ajja kunnyanya nsinka so no rensongeyo gowe na atuleba ku mukalunate global services tuchagende dala mu maso ninga nkusaba obelenga ate oita kweyo namba jula beita wansi ku screen yo obelenga we yongera okwebuza ebisere ebisinga omuntu ja kuwa information etali ntufu naye nga ate singa guba wetu kirino mtu ono yogera naye kiba kikola chi kiba kiyambako mpozi mwami mukalazi eno it's a big problem to area abana basinga simanyi ngena kuchogera kotya nenga abana ba complaining ati neno gundi je wakola eno video je wakola recently ngobade ogenze comments zili positive abasinga bakumanyi abamanye bitufu byokola nate mulimu abalimu abali a bit negative ngaba complaininga kitokwata masimu era toda messages ekintu yo kyogera kochi kakati kisinzira ku company yenka nawo bunene nabantu kibe handlinga tosobola kubeeranga ogenda kubeeranga odambuli simu yonna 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 kubirwa kati sana no tulimu interview amuntu ajja kwagala kulira dobozi lya angeli yennyini gali agala okuulira bonoteka ko muwala na ule dobozi ajja gamba manoka mbe ko sikenda kuwa simu nechidala fukuta kwata simu tuzo kwa tunaje tukutasa oba tunaje tukuongerako echa mazima kiri nti bwemba sikute simu tekitegeeza nti oyo mufere bwemba size message ngwa tekitegeeza nti ndi mufere kubanga message enze nokumbala ne olina negera please open my message please listen to my audio please nakateka ko alieri naye nga akomyewo mu maaso kugamba gwoteka message n'osirika nebere wansi n'olinda fetu kudemu tuzo kulonga tukuze mnege wala message tudoji damu talk about WhatsApp call teka yuka hai waguru oba please nyambo gulewo message zange era ezibwedda ku top tujajira mama katika tugambe mu lunako funanga messages meka ku WhatsApp oba calls nga meka ku WhatsApp amini messages soba mu bitano olunako 500 direct calls ezo zonzi bokubala nzibu nnyo okubala naye nga zo nyingi nnyo kwegamba bobera ne messages ng'omutwalo gumu ng'oyina abantu abakola ku messages baliko balina links balira abantu mukaaga abantu abo mukaaga era tebasobola kuzimala kuzona kubanga bwogenda kujja ate balikodinga messages mpanvu nnyo ebizibu byonna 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 na recordinga messages mukaaga nga za dakika 10 noteka kuka time zituo zidduse nnyo na era ogendo zimalayo na damu na awandika jukira wale abalala era basindika message kito normally dezo yo normally keda chika 10 nodda kumulala ogendo kula msola kola chikuba ndo linga bona kwa kubuze gwoke nyine gwowe ja messages zguoze uliliza wo ino mtu akuyamba team nina team ya bantu mukaka era ne bojja kusaba munano gwe chiro ejja kula bange simu ye kula ganti eri online kuliko omuntu aliko era bofuna chance gwe bajja kudda mwao Niwe zibasaa meka yevera 24 hours yevera open. Okay. Yevera open. Waluwa mtu wabasoro kuda mune message tibasoro zima la yezo. Abantu wabasimu complaining ati toku watamesi simu za we tuda messages. Oba ngurude ba malokuwe sente oba babati wanewa kuwa ngabaga na kugira wogezi na hawa. Ya kuwe sente. Na inzo kukubida paka. Era singo ya vudeo nadda. Na gamba aze na mwa sente. Nenga. Omuntu yenabu atuwa sente. Ebisele ebisinga. Tumuza kulaini ndala. Laini ndala jetu gamba nti eri bali listed out kubano. Nti wabira ya bantu kaba gendo okutambula bali kubisawe. Bali batia. Wabira kulaini ndala. Chitegeza tumontari nga wulu njia bantu wanegeje batambula. Okay. Mpozi neshi ntuwe chilala chenda mamu kubana vaneno. Utuwa kula interview gulio mnijo guwa kwanze nawe. Interview jitua sokola nze nawe. Nafuna abana. Ngabanga ba ugea konangi.
Naye ate wabeerawo ne challenge emu ngeri mu bendera ati ebiseera ebisinga omwana ajja n'akuwa voice clips nga 10 naye nga zonna zina eddakiika 7 8 9 10 10 n'emu naye ng'ate ayagala okola eki omu atendekako oyogere naye oluusi ng'ate akutula n'agamba nti zengena kujja mu mwaka ogujja okitegeera naye ate emu agenda okuvaayo akola eki acomplaininge tebaziramu teboogera nange so kiba kirungi nnyo gwe wenna ayagala omulimu n'obeera ng'ate obeera direct n'ojja mu ngeri entuufu n'ojja ku point yennyini ky'okola ki chobera wetaga so gwewe na wena tula mkwanu gwafe katumule mukeda chikange mubidi netu wena kubanga yetu kumau tuunzike ensonge no webali kubangu badoche kumideko bana Uganda bali kubutaka na babamu na bali kubieyo nga Saudi, Oman, Jordan, Qatar, Bahrain ganda maulile malunje elimwe anti Mukalunate Global Services at Dubai bazu connecting at Dubai ofuno mulimo gugendo kuwa kasenta kawele ya kodala wasoma ubati wasoma boba jaku kwa saganya Mukalunate Global Services at Dubai bakufunira omulimu UAE na dali Dubai bakuprocessing ira passport mu weekend kastuba ngo inebisanyizo byonna ateche unyisa emirimu jiba ina jakulira bazungu boka baina emirimu jaba security guards ba cleaners ba waitress ne ba waiters taxi drivers receptionist ba actor helpers bakufunira ugendo kusulo wo mulembe awali wifi ne mere yobere kogana ne airport pickups kugambe buli jikacha amulimu tewetaga kusoka kuda Uganda o connecting abu connecting zo kuva wonyini woli Paka Dubai of Nemiri Mukalunate Global Services. Aba Mukalunate Global Services at Dubai. Tebaina office Kampala. Wabulabali kumutimba gano. Ba Mukalunate Global Services at Dubai. Basange waku Sheikh Zayed Road. Business Bay. Kluvu Bay Tower. Baliku Facebook, Twitter, WhatsApp ne TikTok. Kusimo. Plus muenda musambe emo. Tano munana mukaga. Musambu musambu satu. Bidi emu emu. Beba Mukalunate Global Services at Dubai. Kulubu itavu wemiri mumu Dubai. Okay, omulabi wafe, omuluji ngochari kumukalunate Global Services, atenga nchia kujukuzanti yenze, Nyondo Rozet, langa njaga nazile mkutanga zenti mbili, unaku orokuna, tuge na kuwe nangani mwami mukalunate, CEO, Mukalunate Global Services, I mean mwami mukalazi, maiko, atubelenga ate, atunyonyola muko, ate embera ye Dubai, emirimu mu Dubai, onako lwayo tusazawo tubenga ate tugusa ekintu kinene, kubanga twongera okubanga tutanya ku nsonga egambibwa nti kampani si ntuufu, wetunavaawo nate tujja kubanga tugenda maaso kubanga ate atunyonyola ebimu bikola ki bitambula bitya, tujja kubanga tumufuna nga lunaku olw'okunapo zino lunaku olw'okumeka olw'omukaaga. Egyo emirundi gyaffe ebiri mu wiiki gyetugenda okubanga tuli naye, kubanga abantu bangi omulina ebibuuzo, omuntu ojja otya e Dubai, kyetaagisa ki, olina kubeera otya, ofuna otya omulimu. So olw'ensonga nti ye muno mu Dubai amazeemuko ebbanga eriwera, agenda kubanga atuyambako nga tutangaaza nti omuntu olina kubeera otya mu Dubai, n'ofuna omulimu, n'obeera musanyufu, amateeka g'e Dubai, kiki oteekeddwa okukola, era olina kweyisa otya obeere ng'ate oli bulungi muno mu Dubai. Poze mwami mukalazi. Nga tuchini ungeza yu ndala maso. Genya. Kati abana baneno umu mazo kubafuna. Ngo bakole ya visa. Visa yu bakole ya banga chi. Visa ito kila dada lebele ya miezi sato. Visa yu mwebele ya miezi sato. Nti wotuka wano UAE. Weta andiko kubara. Nebo po chari mwusi yu. Ebele validi ya miezi vile. Ebele validi tedeti ya ebele kao. Nti ya miezi vile. Chitekza miezi vile yu kubango utusewa. Okay. Katinga waliwa abantu ambe twaba visas mu gwo mukaga. Yabana ne bagala wichisawe. Kitegeza visa biza gwa honga tebana bakuyingira. Twali tuno bakuyira visas empya. Naye singa obeeranga twali buzubu na buli kumunsi yo osobola okutambula anytime osobola okutambula mu miezi ebiri. Bwotuka wano ku lunaku lwata no mu mwenda. Nga visa yetandikwa. Sawa kuna mustambo eto. Yetandikwa kubali nakuzo chenda. Okay. Nga bakongera mune extra days nga musambo. Zena nakunga chenda mu musambo. Kati wabu mwana tu sawo. Mumu tu alawa. Mumpuli anti bed space. Mba mwumu bataka mu bed space. Mba ula batia abawala na abalenzi. Mba mba gata wa mkatogo. Kakati mbele yo. Fede tuina bed space. Wabula tuina chivaita accommodations. Bed space ya chitegeza nti okunganya abantu abenja ulo nga bako bajja mu sente abapangisa ukawuka obatadde. Okay. Nefe tuna kibaita accommodations nti tu accommodating bana abantu betuleta wano. Okubeera ne privacy yabwe ne passport zabwe nga bali safe kwe gamba buli abeera wabeera amanyi munne. Sigamba nti atona deno nti atona de chokola tukiza muna bantu
tetamanyi. Kubanga oli ayinza okubba passport y'omuntu, ayinza okukola kwati, ne twesanga ate ffe tuli mu bizibu ebyo. Kubanga tuba tulina okubakuuma n'ebintu byabwe. Kati abaana bano bw'oba olaba nti abawala n'abalenzi tetubagatta. Okwewala ebiyinza okuddirira. Wadde nga weewaawo, nyinza okuba nga luumu eri amulimu mu balenzi ng'eno waliyo baki? Bawala. Naye nga tebasobola kubeera nga bali wamu bwe bati. Okay. Nga tebasobola kubeera nga waliwo mbwadde. Wadde baba mu baba bagamba nti bannaye twagala okubeera nga waliwo abalenzi batunyumiikiriza biki biki. Ebyenda bino omwami Mukalazi ebyenja balina kulya ku ssente zaabwe oba okikola otya? Bakikola batya mu byenja? Kati no kye ky'enjawulo bye bimu ku bitukubya wano. Kubanga ffe twasukkako tuli extra mile ku bantu abalala. Okay. Nti essente zetukuggyako n'omuntu onayinza okuba nga zaakuggyako okuleeta wano naye ng'ate ye emmere ogenda kubeera nga gw'ogyegulira. Ffe abaana era bakimanyi buli ayise mu kawuniti akimanyi bulungi n'okulanga era tulanga bwe tutyo. Ssente zino z'otuwa kuliko emmere, kuliko okulya, okwebaka, wifi n'omulimu. Kitegeeza nti njakuwa mmiru wadde njakuwa mucyere oba nkuwe n'ennyama oba nkuwe enkoko nga bwemanyi ebintu byano ebibeera bwetyo bwe tukola ensonga zaffe. Mwami Mukalazi, kimanyi nti olina ettaffaali lye weetisse oba omugugu gw'otamanyi. Kuba nti by the way mwami Mukalazi nali muwaddeko abaana bana abaali stack n'abanyambako mu ngeri emu oba endala. Abaana baali bana ate besigenda kulaba nti bakweta mu kamera wadde bali mukola ki? Bali mukola era kyemwebaza nti yebale nnyo yebali eddala. Naye waliwo abantu abeera ku social media nga bagamba kuba waliwo yagamba nagamba nti mwami Mukalazi bali waneeno bayamba abantu baga bayamba abantu naye ate kijja kiki okuba ng'ono ali mu mbeera bweti nga takola ki nga tamuyambye. So kati kyetwagala okumanya nditugambe nti gwe oliwo okuba nga oyamba buli muntu yenna ali waneeno mu Dubai. Oyina community eyamba abantu bonna waino mu Dubai. Ekintu ekyo si kuyamba buli muntu yenna mu Dubai. Naye ng'ate tuyamba wekyo kye tusobodde. Nti singa ng'abantu bwe wampa abaana bano omwana yava ku rooftop yali asula ebweru, wali yali asula wali ku unioni, abaana bwe batyo bonna tubakunganya. Oli atukubira essimu ne tubayinga point ye, tuvugirawo ne tujja ne tumutima waali. Ate oli ayinza otukuya tugamba anedda katusoka omutima ne gugaana. Naye nga abantu bangi tulina abaana mu accommodations abatalina mpapula, abatalinako mwasirizi, oli bamusuulaawo bangi bagenze n'okuba kutandisa. Kati bano abatalina mpapula bakkirizibwa okufuna omulimu gwonna wano eno oba obakola otya? Ebiseera ebisinga obakuumirawo nga baprocessing empapula zaabwe bakwatagana na embassy ne polisi ya wano kulaba nga bafuna empapula zaabwe endala, bafuna passports endala okuva mu nsi zaabwe. Si bannayuganda bokkabokkana tulinamu n'abamawanga amalala gava wano mu Asia ne mu Far East mwebali nabo. Okay. Bwe nenga egyo osobola okubayambamu tayinako wadda kwegamba ne tukumaakuma abantu kwegamba omuntu bw'avaayo n'atukuba nga tamanyi Mukalunate kikyekozedde omwana w'omunsi muno. Wano wetulaba wano mu UAE omuntu okubeerawo n'oteekawo muno nga gundi gw'ogenda kusula wali nga omuwadde bwe wakusulawo ogenda n'omwana ekyokulya bwerere okumala emyezi n'emyezi. Okay. Omuntu n'avaayo n'akukuba gwe ng'osobola n'okulema okwegulira essaati empya naye n'olabirira omuntu oli abeera tomanya ayinza okuba nga oyo malayika. Oyo mutuufu. Hey, tomanya oba oyo malayika. Ala ne Cruise ne SB4 bavuddeyo ne bakowoola abaana bonna balina okwemulugunya bajje n'evidensi nti singa bawali omuntu yenna agamba nti Mukalunate yanziba era proof yino. So olinawo omuntu yenna gubaze naye ne bakugamba nti mwami Mukalunate wuno agamba wati ne bwati tabana kati tebannaba era nze biseera mbeera mbalinze mu kabokisi kange era babambuuza kiri kiti bannange embeera eri ety eyo konze embeera bwetyo bweri naye kakati ffe twategedde katwatandise naffe okumanyira omuyaga nti gujja ne gugenda kubi nebigenda mumaaso nsaba obuli oyina inakulaba olowooza nsonga ki gy'oyinza okuwa lwaki ensasage yazze dda mu kaseera kano n'obeera ng'okubibwa mu buli angu nti kampane mfere si ntuufu ng'olowooza nsonga ki lwaki ensonga ekisookera ddaladala tulina abantu abatwegattamu abakola omulimu nga gwe tukola abalala balwanirako bannaabwe abalala balina gye baba babbira nabo obusungu ne bajja ne babukola ki ne babugattira kubanga wane Dubai 70%
abata ise Mukalunate bonaba babbi wane Dubai bonaba babbi era atino oli anze nokubese mu gachali wa Uganda baliwa nata kole sagena kwera nga 10 days mu after ndi wano maze omwezi muni mukumbuze naliti doku kubira nga kati kati mwe Mukalazi kangeze oyo muwala singa bela zo oyo na Nyondo ngaita go buyambi bontu bayitaga mulimo osobola kugumuwa sina beswa mulimo nze njagala nkuule tobola bo jeri bajja kusanga bayi pita papa rampita salongo jaja aina kukundi kiyapoze ka TikTok kiyapoze recently nga yetonda wabado kalaba nakalabyeko nga yetonda bambi nange nengamba omuntu ono alaika byetonda ababanga tebamugambye nti wegena mukomera wetonde obakola bwoti nendowooza nti alabika byogera omutima gwe nti kyennakoze banayisi kituufu bannange buli muntu eyetonda asonyiyibwa naye wadde omuntu oba omulesekebwa ku mutima oba omuntu agenda okulaba kali ka vidiyo kakaasooka natasobole kulaba kano kakubiri ye agenda kusigaza kiri kyeyalaba naye ekikulu katonda ye buli muntu amutwala nga bwazze ate n'ekirala fenna tusobya ku nsi kuno tulina obusungu obubi ennyo n'obeera ng'ofunye obusungu obubi ennyo ate ne kasita weetonda kyekisinga obukulu nga tunaatera okumaliriza katusuubire nti oba wakyaliyo abatejja okuba nga bakuba oba abaana banga oba baana bakirekeddawo oba baana banga bazze bakyayongera okukuba oli mwetegefu okubanga obeŋŋango obanga okubaddamu oba okutangaza ensi kwegamba oli bwankuba nga talina bujunizi bwonna kitegeeza nti nze ngenda kusigalako ku mulamwa gwange bulungi njagala oli ajje nga ajja alina kyalesa agambe nti aa munnange wankoze bwoti lwagati nyinza okugamba nti tugabye visas eziwera 10 guno gwokka guno omwezi guno tugabye visas eziwera 10 ng'ate 50% olera abantu baatuuka dde ate bali ku mirimu Agoe na tulaba ku Mukalunate Global Services. Gwe na ine kibuzo kyonna kiwaitaza okubanga obusobola genda mu comment section atobere ngokola kyengo obuza ndi muntu munuja agenda mu comments ninda abantu kyebeitaga no resonge iyo njja kubanga nzija ate bulambala banga jogera ko ne mwami Mukalunate tubere nga ate tulaba enge kisobola kubanga tukikola ki ami kikola amu na tira bere nga akola ki nga kuddamu ekibuzo kyoba akola ki wetaga okubanga odibwamu tuyanziza nnyo mwami Mukalunate byokugenda kubendebedenga bingi nnyo naye ate agezeza kukubanga ajja neyeŋŋanga ebigenda mu maaso nabera nga ate akilarifayinga eya obanga atereza ebyo nabyo nebigenda mu maaso ebimwogerwako nga si bituufu ate nga tagenda kumona ku lwaleero nga natera agenda kubanga ajja bulunaku olwokuna n'olwomukaaga abere nga ate yongera okubanga atusomesa kubi emirimu e Dubai n'ate engeri gyakola ki gyafunemu abaana emirimu n'olwensonga eyo omukwano bera ku Mukalunate Global Services na tena Nyondo Media obere ngo subscribing or liking or commenting or sharing tubere nga tugenda maso nokuba nga tukuweereza ofune ekyo kyewetaaga okufuna tugenda kuba nga tukusibula mbadde nsaba owoye ekigambo ekyo ekisembayo mwami Mukalunate tubere nga tugalawo ate show y'olwaleero nga bulijjo nze nyongera bwongezi kukubiriza abawagizi baffe bakasitoma baffe abalungi n'abantu agaliza ebirungi n'abatusabira kubanga ebiseera ebisinga tubadde muyaga guno naye ng'essaalayo kayisobola okuyisaamu era tulaba nti essaala ekyatukuumye ennyo nga tukyali balamu abalala bavaamu abalala bafuna endwadde mu kaseera ako abalala bafuna ebizibu bingi nnyo mu kaseera kano ke tuyitamu naye mwebale kubeera nga mutwegayiriddeko abantu amu bannange abatufuma baleme okubeera nga batufuma nammwe abaliyo nga mutufuma bambi naye nga temulinawo kantu konna mugezeeko nnyo okulaba ekirungi ki kye tulina mumanyeko nti Mukalunate ayinako ebintu byakozeeko ebirabikako muno mu Dubai tuziika tujjanjaba kati omwana yafudde wano waffe yagize omutima wamulabye ku gundi pakono wayafiridde mazi waliwo yafudde na kubiri emabega yafudde omutima gwagize n'atandika kuwandula musayi yafudde jjo naye nga twafaddeyo tumutufuantibuti nze tukoze eki kwegamba wadde olina akasente we kati katono era ogezaako n'oyamba omuntu oyo tulina nakyo mumanyiiko n'ojja abaana ku street n'okola otya n'ogulira abantu tickets abaagala okuddewo abali stranded kwegamba ogezeeko nnyo okulaba ebintu ebyo muleme okutunuulira nnyo nti sikutte masimu sizeemu message kyekisinga obukulu ekyo kikyowa abantu kyekisinga obukulu si so kyotanaba kukola
abantu bagala bamanye ki kyokoze. So bannayuganda bannange n'abamawanga amalala gonna abandaba kyemanyi musobola okufuna translator n'abaddiramu ebintu bino bye twogedde byonna mazima tugalina bulungi nnyo ate nga tukola teri muntu atasobya ku nsi kuno naye gw'osobezza omusobezza otya aye teri atawaayira ku nsi kuno naye bw'owaayira owetonda kubanga awuuka lusobola okubeera nga tutambula linnyabo. Okay, tuyanza nnyo ssebo mwebale nnyo webadda mpozi mwami Mukalunate osobola okumpa gaheedi okusinkana abaana bo ab'enjawulo gamba nga bwe wali oyambyeko oba bwe wali owadde emirimu mpozi n'abaana abalabona kubanga abaana balina stories zaabwe ne tuba nga tusobola okuba hostingako Mukalunate global services tubakone kye tuyiga. Kisobokera ddala mpaga ahead kisobokera ddala kubanga nga twagala okulaga ensi we kye tukola tubalina waliwo omukyala nakamugyayo kati gy'abadde abeera mu nnyumba nakamugyayo lwakuba ayinza okuba atya kamera nakamugyayo kati era kati mutwala muteeke mu accommodation ambuulire ayinza nokusooka na refreshing am for one week kubanga bangi babeera mu nnyumba eyo bambi tebeera byange so omuganda agenda jangu refreshing am katono refreshing am katono then tulabe kye tusobola okubeera nga tukolera. Ebiseera ebimu tekibeera kyakweraga oba nsonga yakweraga naye ate mwene embeera mwe tufunira ekyokuyiga n'okumanya ekintu ekituufu tesonga omuntu abeera aveeri n'ayogera ekintu ekituufu naga kino kyaliwo eki newe kiti n'oyo yali abasobola okulaba n'akola ki n'amanya nti kino kituufu okitegeera so n'olw'ensonga eyogo wenna yendi agadde okuba nga ate twegattako oba oyogerako naffe yita mu comment tubeere nga tukola ki nga tukufuna bulambalamba tubeere nga tuogerako naffe Mukalunate global services ku YouTube channel kwetubadde obale kuba nga ate otugoberedde paka eddakiika yennyini sigadde nga nze Nyondo Rozet Mukalunate nga ate ye mwami Mukalazi CEO Mukalunate global services mwebale nnyo mubadda mwengere okuba nga ate mutugoberera aisaina mpozi nakatalekeka anti Mukalunate global services tukola emirimu egy'enjawulo wano mu UAE tutambuza abaana okuva mawanga ag'enjawulo okujja wano okuba ekyeyo oyagala visa nga ya ddala ya myezi esatu oba ku zino visa ez'emyezi okumu oyagala kujja wano okukola mulimu ki sooka otubuuze emyaka tukubuulire nti egyo emyaka giyitawo sooka otubuulire wasoma ki tukugambe nti agwa wasoma kino tojja kuyitawo obuwanvu obunene okwosa mukono ki oli wa galubindi ayo byonna byanga sinaba kuteerayo visa yo kugikolera nsooka ne nkubuuza ebyo n'ekirala nja kusooka nkubuuze weekebezaako endwadde zino zinnamutta essatu ze batakkiriza mu UAE HIV TB hepatitis B bw'obanga olinaka akamu ku ekyo oba gwe ng'olina enkovu ya TB ku mawugwego era tosobola kujja wano ng'ali akulumyeko kubanga tebajja kuwa byogera tojja kufuna ntampapula za wano ntuufu kukolera wano okuggyako ng'osigala ku visa yo eno gy'ojjiddeko eya visit visa ate njagala mbabuulira abalala nti bagamba nti omutasitagenda ku visit visa n'afuna omulimu wano e Dubai 80% bali ku visit visa ne bamala ne bakyusa n'odda ku residence njagala mbategeeze nti bw'obeera ku visit visa n'ofuna omulimu mu kampani ekuwadde omulimu kampani eyo ejja kusaba kopi ya passport yo ekusabe ne visa eno gy'olina egamba egenda kukyusa status bwekyusa sira kitegeeza egenda kuzza ku kye bayita employment visa oba e-visa bwenekwa employment visa eyo eryoka ekutwale ku medical zenjogereko ziwenda ddde ssatu bakuggyeko eriiso bakuteeka ekigalo bakebera omuwala bakebera n'olubuto ne bakebera TB hepatitis B ne HIV bwe balabanga byonna oli tik bwiza zikomawo mu 48 hours bwe zibanga ziri quick bwe ziba zibawo zimala ennaku nga ttaano bwiza kusenza bwe zikomawo nga bakuweereza message nti yali za usizo ziri bulungi original passport ngaogiwayo migration nga bakuteeramu kye bayita residence visa bwe bagikuwa ekiddako bagenda kuwa kye bayita national ID nti enanga muntu yawano babeere nga bagikuwa kitegeeza nti awo otuukiridde ogenda kukolera kampani eyo obeere nga osobola okubeera nga weesapootinga nga olwo tojja kukozesa kye bayita passport wabula ng'okozesa ID buli kimu ekyogera kyo kibeeramu ekiri so yenjawulo eri Mukalunate ife tujja ne tubasomesa buli kimu ali ne mubiyiga nga temunaba kutambula kuveeyo gye muli ne mujja nga buli kimu musobola okubeera nga mumanyi we mutandikira weewaawo.
bana Uganda bali kubutaka na baba bana bali kubyeyo nga Saudi Oman Jordan Qatar Bahrain gana maulira malunje limwe anti Mukalunate Global Services in Dubai bazu connecting in Dubai ofuno mulimo gugendo kuwa kasenta kawere yako dala wasoma ubati wasoma boba jaku kwa saganya Mukalunate Global Services in Dubai bakufunira mulimo UAE na dale Dubai baku processing ila passport mwike mu kastuwa ngu inebi sanyizo vyo na ateche unisa emini mjiba ina jakuli na wazungu woka baine emini mjiba security guards ba cleaners ba waitress ni ba waiters taxi drivers receptionist ba actor helpers ba funi ya ugendo kusuro uomulembe awali wifi nemele yowele kugada ne airport pickups kugande bulijikacha amulimu kewetaka kusoka kunda Uganda o connecting abu connecting zo kufa uonjini woli paka Dubai ofune emini Mukalunate Global Services aba Mukalunate Global Services at Dubai tibaina office Kampala wabulabali kumutimba gano ba Mukalunate Global Services at Dubai basange waku Sheikh Zayed Road Business Bay Kluvu Bay Tower baliku Facebook Twitter WhatsApp ne TikTok kusimo plus muenda musavemo tano munana mukaga musavu musavu satu BDMMO beba Mukalunate Global Services at Dubai kuro mwetavu we mirimu mu Dubai.